ebintu byonna ebinakufuula omuntu tebiva mu bigere, tebiva mu mikono, biva mu mutwe, biva mu bwongo. So obwongo bwobwebasa ng'oleesa obuzibu. Mabega ka wabaddewo akantu ke bakola kalinga kakujeregerera naye ng'omuntu alina okukalowoozaako nti obwongo bwa mirundi esatu bwali ku katale, obw'abaddugavu, obw'abayindi n'obw'abazungu. Ne basooka obw'abazungu, obw'abazungu tugambe ne babutunda miliyoni emu n'ekitundu eya ddoola. Ne bakwata obw'abayindi, obw'abayindi ne bagamba nti mutuwe miliyoni ttaano eza ddoola. Ne batuuka ku bw'abaddugavu nga baagala miliyoni ataano eza ddoola. Ensonga? Abaddugavu abalabika ng'abasiru ate obwongo bwabwe ne buba nga buli ku ssente nnyingi okubugula. Kati kasitoma n'abuuza nga lwaki okunsera obwongo bw'abaddugavu ng'obw'abazungu emu kitundu, obw'abaddugavu, obw'abayindi ttaano, ate nondira buno obw'abaddugavu abatanala kye bakoze mu nsi n'obuteeka ku miliyoni ataano eza ddoola? Atuna nannyonnyola kuba nannyini mudaala yamanya ebiriko. N'agandi buno obw'abazungu emu kitundu kuba buweddemu kumpi, babukozeseza nnyo, babukenenudde, tebalina kye batannaba kukola. Kaakati obw'abayindi buli ku ttaano kubana bwe baliko batuuse, bafulumiza eddagala, bali mu tekinologi, bali mu maanyi, naye ate tebatuuka ku bazungu. So nabwo busingako ku bbeeyi kubanga bukyalimu uko akantuntu akantuntu. Buno obw'abaddugavu ekibutundisiza miliyoni ataano eza ddoola, ng'obw'abayindi miliyoni ttaano, obw'abazungu miliyoni emu n'ekitundu. Ekitundisiza obw'abaddugavu miliyoni ataano eza ddoola, otwala fresh tebukolangako kintu kyonna. Exactly.